Kati omusajja alina needs eziri emotional ng'omwana omuwala bw'ali ewaka. Kati buli lwe tumukuza bwe tutyo nga bw'afuna ebizibu bwa era bw'agenda avubuka n'atandika okuba ng'aloopa ewa maama ne taata, bagamba omwana omulenzi ajja kuba wa lugambo. Kati atandiki bamutandisa mu buto nga bamusirisa, nayiga okwemalira ebintu, naye nga ffenna ffenna nga bwe tukimanyi mu buntu, teri muntu asobola beerawo yekka. Katonda yatutonda nga tuli social beings, tulina okuba olaba ebisolo bikolagana, era yalaba nga si kirungi omusajja okubeera yekka, n'aleeta omubeezi. Kati omubeezi asooka mu bulamu bw'omwana omulenzi ye maama we. Kati ate ensi, omwana omulenzi bwaddukira nnyo ewa maama we, tumuyita mummy's boy. Omwana omulenzi. Era omusajja omukulu yenna bwe tumulaba nga ayagala nnyo maama we, bagamba kyekyana bakikuza ki n'omwejo. Naye nga omuntu asooka mu bulamu bw'omwana omulenzi okumulaga omukwano, okumulaga nti abakazi bafaayo, okumulaga nti abakazi basobola okuwuliriza, omukazi asobola okubeererawo, asooka kuba maama. Kati ffe tusooka obbagoba. Ah, obanga amugambye genda sinze. Kati ne tulowoozesa abantu nti abaana abalenzi tebalina wulirizibwa. Buli kyonna kyonna kyanaayitamu, kyonna kyonna bw'aba ye tasobola kyemalira, aba alina kwetta.